Fangon ni mother wagambye tayagala kyankalanya muntu yenna wano leero. What's wrong with you? This is a court. Omulamuzi walaba kino tagenda tuwa alien. Eno kooti mu respecting abalamuzi mu respecting e kooti. Kooti esigala kooti empaji za kooti esigala zeyimiridde n'obeeraani ne bw'obeeraani n'oba minisita. Eno kooti. Muzi wano mulimu likes na views mulimu bannamawulire. Please. Twetaaga alien, twetaaga likes and views. Abaana basinga get out of here. Mufumia abaana bano badde wali wabwe. Get out of here. Wale tugenda kufuna kye twagala. Get out of here. Tudde wali ffenna. Nabagamba ati tubeere ku fangon. Watu manyi mateeka, please. Respect the court. Esazo see likes and views. Sagana kamera, nze sagala kamera kuntunula. I don't want any camera. Again, I'm respecting your court, I'm respecting omulamuzi no court. Court esigala court. Teri musango mutono nga gutuse mu court. Okay. No. I don't want that. I don't want to say what Michael, I want to go. No. Please, I don't want any camera on my face. I don't want any camera on my face. Please, excuse me. Fulufiga ngayogerako n'omusibe kiro tuli ku kooti. Fulufiga ayogerako n'omusibe alien ayambadde masiki ya munda. Fulufiga ali mu kwogerako naye ne looya we. Tuli ku kooti e Makindye. This matter was adjourned by court to December 2024.